Amannya gange nze Abdulaziz Ddungu owa Aziko Metal Craft. Nsinziira wano e Masanafu Bukenya Zone mu Rubaga Division. Ngenda olwaliro okusomesa nti ngeri ki gy'okozesa Grip Vise mu welding. Kati Grip Vise gye mbadde mbanyinyolako kye kino ekyuma wano ky'olaba wano. Kati ng'ekyuma kino omulimu gwakyo tosobola kusala byuma n'obisabira mu mukono nga wikutte mu bbanga, wabula nti kino kyoteekamu ekyuma kisobola okukuyamba okuwanirira ekyuma ky'ogenda okusala nga ogenda okukisala nga tonna kipima. Kati Grip Vise bweti bwekola erina guno omukono gw'onyoola n'eryoka eyasama n'olyoka oteekamu ky'ogenda okukwata, then bw'omala n'onyoola bw'oti n'osiba. Era bw'oba osiba olina okunyweza ky'ogenda okusala olw'ensonga nti oluusi ebyuma ebimu biba bizito nnyo, ate era n'okukuuma nti tebiva mu position oba tebiva mu ogenda okisalira mu ango gy'ogenda okisaliramu, olina kinyweza. Kati guno gwe mukono oba hando yaayo era yegikozesa okulaba nti etambula. Guno gwolaba guno musumaali guyitamu mugundi muno era gwe gukitambuza okudda eno oba eno. Guyina enjola, mulimu natti muno mu makkati muno mwe gutambulira bwe. Era buli lw'onyoola bw'oti erina okuba nti eri ennatti ebanga agisumulula nga bw'osumulula natti oba boloti, era bw'oba osiba n'eryoka evuga hande eno n'eryoka eddamu esobole okukwata ekintu ky'oba oyagala okukwata n'okukinyweza. Lwaki tulina okukinaakano ogundi eno bwebanga tekinywezezza kino ekintu kijja kutaawanya mu nsala yaakyo. Ojja kwesanga nga kivudde mu position oba okutta omusumeeni ng'obadde osala singa ekiba nti kikoze eki tekinywezezza. Ate era kino Grip Vise nga bw'olya nti grip ekitegeeza nti enyweza, togezangako n'oteekamu olugalo kuba olw'oteekeramu olugalo bweti kasita erukwata bweti kuba n'okiteekamu omuzannyo z'engalo eyinza okuzinyiga n'ezaabya n'okuzaabya. N'olwekyo ya bulabe togezaako kizanyisa mu ngeri efaanana bwe. Kaakati eno Grip Vise erina engeri gy'olina okuba ng'ogirabiriramu, era nga bw'omanyi nti ekintu kyonna ekiba kyetooloola kiba kyetaagamu lubrication oba okutonnyeza. Ono oyiro gw'olaba ali kuno wano ye oyiro gwe tuba tufukamu muno okusobozesa nti zino enjola obuteekuuta, olw'okuba nti singa kikola friction ey'amaanyi buli lw'onyweza bw'oti bwe kiba nga tikiyinaamu giriisi oba oyiro kifa ziri enjola ne zituuka ekiseera ne zeerya ne ziba nga zifa, eno Vise n'eba nga tekyasobola kukola kunyweza. Kati era nga bwe mbagambye nti kutonnyeza Vise kye kimu ku bigikuuma nga nnamu, naye bw'ogiragajjalira n'etuuka ekiseera n'enaaba ziri enjola ne zifa, kireetera Vise okutuuka okukola bweki. Kati era kye kino kyatuuka ku eno kubanga nti ziri enjola zaakola ki, zaayeerya zonna ez'ennatti n'ez'omusumaali guno, kati ziba nti ziyita mu buyisi obola kati etambula butambuzi ng'ogisindise nangalo. Kati era bwe nkugambye nti Vise eno yakunyweza ekintu ky'oba ogenda okusala nti kirina kubanga kinywedde. Nkunnyonnyodde nti bwe kiba nga kimpi osobola okukozesa Vise yokka, naye bwe kiba nga kiwanvu ng'ate kizito obutawaliriza eno Vise kusobola kugireega nti enyweze kino n'okutuuka okwagala okutuka. Ky'obola nti osobola okufuna ekintu ekikuyambako ero ky'osobola okuwummuzaako ekintu, then na wano n'olyoka osiba naye ng'osiba ekisaanidde naye nga kisobodde okunyweza kintu kino n'otakosa Vise yo. Vise bwetyo bwekola, tusinkana omulundi omundi nga tuyiga ku kintu ate ekirala.